nabachala best man kill man and woman awu mari yobula ngo bosanga wata kunyeka everybody is independent but a man to a woman can do everybody is one another that is what the man is doing everybody in the world is a woman and every woman in this world is a man you know me If only you knew what you are missing. Your plans and fires they fall down. Oh, my child. Nubian, sing the chorus again. I want the men to get that message straight and clear. Sing that, Nubian. Everybody is independent. What a man do, a woman can do. Everybody is one another. That is why the man is blue. Blessed love. Everyone is independent, but what a man can do, a woman can do, sometimes better. Dance! Oh,
promise that I will stick to you, be good to you. Come on.
Sosokuta ku stage abali mu ggwanga lya Bungereza oluvannyuma lw'emyaka 10 tujjukira nti ono baali bamupaaninga obutaddamu kulinnya kigere mu Bungereza ensonga yava kulwanyisa bali babisiyaga era agamba nti beetaaga kwokya kubanga ye yali tekkiriza mu kigo ekyo wabula abazungu ate nga be ebisiyaga babikkiririzaamu bagamba nti ddembe lya muntu okutambula n'ekyo kyawulira ayagala. Lwaki ye Bobi Wine atakkiriziganya nakyo? Lwaki abateekako etteeka ery'okubookya? Ne bamugamba bw'oba nga tokkiririza mbasiyaz kuweza emyaka egituwire 10 nga tolinnya mu ggwanga lyaffe. Baani ye bwe yaweddeeko, guno gwe mulundi gwe gusoose okuddayo ng'agenze okuyimba era Kivulu yakikubye ne Kibooga. Na Uganda bazze mu bungi nnyo okuwagira omuyimbi waabwe. Jjukira nti lwe yayiriyo omwaka oguwedde yayitawo Boyisi Kapaalo. Yali agenze ku nsonga ndala nnyo za byabufuzi naye n'agamba nina okukomaawo okwo gye muli okubakubamu ku muziki bw'ati olunaku lwabadde lwaggulo ekivulo kyakubye ne Kibooga bannayuganda babadde bamulinda n'essanyu eringi kuba babadde baludde nga bamulinamu ennyonta era bwe bati basobodde okuwanukula mu bungi ne basobola okumuwagira mu kivulo kye kino kye yatuumye dda Return of the Gladiator. One come on, love and find a source of energy. More than welcome in a better city. Make a cup of coffee and a day of energy. I don't want in a day of energy.
I'm gonna make it.